Mulukungano la bannamawulire kamisona parliamenti era omubaka wa Nnyendo Mukungu ow'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba lw'atuuzizza ku lwokusatu lwa ssabbiiti ewedde ku parliamenti. Yategeezezza nga bw'ali mu kwebuuza ku bakugu n'abantu abagwa mu biti eby'enjawulo ku ngeri gy'asobola okuleetamu ekiteeso eky'okukola ennongoosereza mu mateeka agafuga ebyokulonda. Ensonga z'abantu ababuzibwa olw'ebyobufuzi n'ensonga endala. Kijja kuba kya bunafu nnyo ffe abaagala okukyusa Uganda ogenda obugenzi mu kalulu ng'omukolo obukulu. Ku nsonga zino ey'okukola ennongoosereza mu mateeka g'ebyokulonda ekutta kati era ereeseewo okukubaganya ebirowoozo mu bantu ab'enjawulo ng'olwaleero twogeddeko n'akulira ekibiina ekitakabanira enfuga egoberera ssemateeka Dr. Sarah Bireete. Wabula n'ategeeza nti tewali bwetaavu bwa kukola nnongoosereza mu mateeka agafuga ebyokulonda ng'agamba obuzibu bw'eggwanga bwe butawa kitiibwa ssemateeka aliwo kosa n'enfuga egoberera ssemateeka era bali mu buyinza wano we balina okutunuulira. Naye ekintu ekyetaaga nnyo amaanyi kwe kulongoosa enneeyisa yaba abantu bandibadde bateeka makola mateeka mu nkola. Tuteeka amaanyi ku nneeyisa y'abantu abandibadde bawa abannayuganda akalula k'amazima n'obwenkanyi kyetuba tuteekako amaanyi. Amateeka ne bwe gabeerawo naye abantu nga tebalina mpisa nga tebalina mutima gwa demokrasi ate kibeeramu mugaso. Kaufuba okukola ennongoosereza mu mateeka agafuga ebyokulonda aludde mu ddiiro okuviira ddala mu kalulu ka 2016 nga kino kyava ku mivuyo egyeyolekera mu kalulu kano era wano ssentebe w'omukago ogugatta ebibiina by'ebyobufuzi ng'era ye pulezidenti w'ekibiina ki People's Progressive Party PPP Saddam Gaira agamba ekisinza okulemusa olutalo luno okuggwa be bakulembeze bennyini baagamba baava dda ku mulamwa. Ndowooza nti tulina okwetondera bannayuganda, tulina okubeetondera nti twaba disappointing. Tuina okubeetondera nti twabayiwa. Bwetunuulira abakulembeze bye tulimu mu kiseera kino, tuli mu kuvumangana, tuli mu kuyombagana, twetunuulira ng'abantu, ensonga ezikwatagana n'eggwanga, tulabika ng'abaazivaako. Kugamba nti tebabimanyi, naye mitawaana gye bayitamu mingi. Kati sigenda ku blaminga victim, oba badde ninjiteeke ku victim. Bye bibina bi opposition ngamendi ato munafu bwamwe bwe tutadde wano. No bigger problem eva mu bukulembeze. Obukulembeze bwe butadde bade neno kuba na Uganda. Obukulembeze tebwagala democracy. Democracy eberanga propaganda yakwe kwe kumza kubuyinzi. Chakaye butukidde olunaku olwaleero ng'okusomoza bwe kusinga okuva ng'emaloboozi g'abantu abali bagoberera ebyobufuzi n'abantu ssekinnoomu abaali balafu bano okulaba ng'eggwanga litambulira ku nfuga egoberera ssemateeka nga munnansi era egasaba nnansi okutwaliza wamu. Abantu abo abasinga obungi amaloboozi gaabwe gaasirika, abamu baabivaako ate abalala baabikoowa dda. Kyabulabe nnyo olyogamba nti byamutama. Bwe bikutama n'olagawa. Ekibi ky'ebyobufuzi ne biba byakutama era bikusanga. Bw'ogamba nti kangende nkola ebizinesi yange nsuubula obuwunga ne kasooli era oboolyawo musolooza ng'akutuuseeko naye ng'asaliddwawo munnabyabufuzi n'ebyobufuzi byotayagala. Ekyo tekyandibadde na kyaludda luvuganya, tekyandibadde kya babaka bokka, bannayuganda bonna bandibadde bakisaba. N'ekyo mukusoma bi nti olwaleero amaloboozi gonna abalala agandibadde gayamba ku ludda oluvuganya gaasirika. Wadde nga bino byonna biri bityo, akalipo we kali bwe budde obusigaddeyo okutuuka ku kulonda okumanya oba bunaamala okukola ennongoosereza zino kuba n'akakiiko k'ebyokulonda kennyini kaafulima dde ennambika egenda okugobererwa mu kutegeka akalulu ka bonna aka 2026 kalabika ng'akakubye kkoodi. Buyisa buyisa mukolo kubanga ekigendererwa nti lwaki onookulonda tebajja kwongezaayo era tekyandibadde kituufu kyakubeera nti okwongeza kiba kitegeeza nti mwetegeke. Kibatayagala kuzannya nga abazannyi bonna bonna abagenze mu kalulu mu kisaawe beetegese, kibatayagala ekyo. Baagala ng'abeetegesa ttiimu emu ngendera teyeetegese nga bayisa mukka mu kisero. Mwaka gwa 2016 amaama ababaza omusango gwe yaloopa mu kkooti nga yeemulugunya ku buwanguzi bwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni. Kkooti erina ensonga 8 ze yalagira ziteekebwe mu nkola n'okutereeza amateeka agafuga ebyokulonda. Chakaye butuukidde olwaleero ku nsonga ezo 8 mukaaga zokka ze zaateebwa mu nkola nga ku nsonga 2 ezaalemererwa okuba nga ziteekebwa mu nkola kwe kuli ekugira omukozi yenna okuva mu kitongole kya gavumenti okugeza ng'amagye n'ebirala okwetaba n'okutaataganya enteekateeka zonna ezikwata n'ebyokulonda ekikyalemezaawo emivuyo mu kulonda n'ebutuukidde olwaleero. Nze Hasif Sechunga, BBS Terefayina, wano mu Kampala. Kale webali nnyo munaffe Hasif Sechunga.